Poliisi okukuba omukka ogubalagala n'amasasi mu bbanga kiddiridde okuyita abatuuze mu lukiiko lw'ebyettaka erigambibwa nti lyagulibwa Nabbi Samuel Kakande kyokka nga bo abapunta bagenda mu maaso n'okukuba ettaka lyabwe. Ng'ate eri emmanga bansenze ne wano w'oyimiridde baatuguze nti goze ojja osomese ng'oyimiridde mu Mbuuza Kakande yaluwa eyagula eyagula Lwera? Kakande yaluwa agula Buganga? Yaluwa oyo Kakande agula gavumenti ennamba najja n'agula ekyalo ajja tumufiire. Kuliko abantu, kuliko abaana abato, kuliko amasomero. Bino bibadde Nabyewanga ekisangibwa mu ggombolola y'e Nkozi mu disitulikiti y'e Mpigi. Ebbiina ly'abatuuze bwe lyekandaze ne liva mu lukiiko oluyitiddwa ne lirumba abapunta ababadde bapima ettaka. Bano be mwagala baveewo. Bakutte omu gwe bakunguzza okuva gye babadde bapimira ettaka okutuuka awabadde olukiiko nga bamukozeeko effujjo okuli okumukuba, omuwamba ku by'abadde akozesa nga bamwambuddemu ne ssappule. Ngenda kufiira ku ttaka twebuuza Pasita Kakande awoza atugoba yaani oyo? Ekyo kiki kyokutte? Lino ffumu nalina ttaka lyaffe. Poliisi erwanaganye n'abatuuze okumutaasa nga bwe basinzizza amaanyi n'emutwala bongedde okutaamuuka ne baziba oluguudo oluva e Masaka okudda e Kampala nga bakumamu omuliro okuteekamu amayinja ssaako n'ebiti. Kino kiwaliriza poliisi okuba omukka ogubalagala n'amasasi okumalira ddala essaawa nga bbiri okubagumbulula naye nga buteerere. Bakira poliisi ejja emisanvu mu kkubo ng'abatuuze bagizzaamu ekyongedde okugitaanuula n'eyongera okuba amasasi mu bbanga. Kino kisanyalazza entambula y'ebidduka ku luguudo luno era ng'emmotoka ezisaliikiriza okuyitawo zikubiddwa endabirwamu ne ziyiika nku zikubiddwa kubaddeko n'eya gavumenti. Embeera bw'eyongedde okutabuka abatuuze bawaziwaza omubaka wa palamenti Kenneth Bbosa Kiyingi nga baagala poliisi ete batuuze bannaabwe ababadde baggaliddwa mu ofiisi za Nabbi Kakande nga wano poliisi eyongedde okuba omukka ogubalagala ogutwaliddemu n'omubaka wa palamenti n'abayizi b'essomero lya Prince Lukowe e Nabyewanga. Embeera eno tetugyagala mu Mpigi era kino kya nnaku nnyo. Nsaba Musumba Kakande vaayo gy'oli, jangu oyogere n'abatuuze. Namwandu Kabuusu vaayo gy'oli otunnyonnyole ettaka walitunda otya. Eno embeera tetusobola gikkiriza. Ki ekikutuuseeko? Bane kino eno embeera mbi nnyo. Ngezezaako okugenda n'abatuuze naye abatuuze si bamativu olwo be basibye. So embeera eno Tear gas eki? Tear gas mubi nnyo naye kuba ndi musajja mugumu. We buzibidde ng'okulwanagana kukyagenda mu maaso ng'amagye gayiiriddwa okuyamba ku poliisi okukakkanya abatuuze. Ettaka lino lizze libeerako enkaayana nga n'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwokusatu omwaka guno twalaga wano ku gataliiko nfuufu ng'abatuuze baagala kwokya tulakita eyali esenda ebibanja byabwe okutuusa omubaka wa palamenti lwe yabakakkanya. Andrew Mugonza yakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.